Mugamba mutya, muli mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, Kyayiti YouTube channel yaffe gyegatteko nga akalwedio gyegatteko, likinga video. Nasalawo okubalaga eddagala ngeri gye lifaananamu. Nabagamba buli bwe naagwa nga ku ddagala nja ddibalaganga, olabe ekikoola ogambe nti lino libayite ebbombo, okitegeera, olilabe ogende gy'olaga w'olisanga olinoge ojje olikozesa ky'oyagala olikozesa. Kati eryo gy'olaba eryo ekikoola ekyo ky'olaba eryo liyitibwa ebbombo, okitegeera, liyitibwa ebbombo oba ebbombo, okitegeera, eryo bwetyo bwe lifaanana. Bangi mumbuuza nnyo eddagala lino lifaanana litya, mpeereza ndirabeko ku kikoola kyalyo. Kali ne nsalawo nti wengwa ku ddagala lyonna singa mba ngenzeeko mu nsiko ndikwata ka vidiyo ne ndikuleeta ne ndikuteera ku YouTube n'oliraba n'omanya nti ye lino libayita ebbombo. Kati ng'eryo bw'oliraba okukubirako akatono ebbombo kye likola, naye nabibateerayo wansi eyo gyebiri, naye okuddamu okukubulirako akatono ebbombo kye likola. Ebbombo eryo ly'olaba liyamba okunaaba akavubuka, gw'abeera awunya akavubuka, ebbombo eryo ddagala nnyo ku nsonga eyo y'akavubuka. Naawe gwe babeera basibye mu kkomera, bw'okomawo ewaka nga bakutadde, oteekeddwa okunaaba ku bbombo eryo ly'olaba. Naye bateerayo wansi gyebiri, naye njagala nnyo mbalage eddagala nga bwe lifaanana, olirabe naawe kennyini, okitegeera nga bw'oliraba. Erimera nnyo mu lusuku wakati, ku muti, emiti egyo egikaddiye, emiti emikadde oba bagutemye oba weeguli, limera nnyo wansi w'omuti ne lirandira ku muti. Libayite ebbombo eryo nga bw'olirabye, baliyita ebbombo oba bbombo, okitegeera, nga bw'okyogwe nga bw'onaakyogera kyonna, naye nga lyeryo ebbombo eryo erikozesebwa mu nsonga ezo. Njagala nnyo balaga eddagala eryo lirina omugaso ly'ogenda okukozesa likuyambe, okitegeera, oba bye nateekayo edda ne njogerako wansi ku YouTube. Kati njagala nnyo mbalage ebikola engeri gye bifaananamu. Eryo baliyita ebbombo, lijja kukuyamba nnyo oba olifunye gwe weetegerezenga nnyo olabe ekikola engeri gye kifaananamu, bw'olisanga eyo linoge olyeyambise. Tuli ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti, gyegatteko. Mwebale kubeerako, nja bbalaga buli ddagala lyonna lye nnaaba nsobodde okufuna, mubeere bulungi.